video. What? Sagan. I am Kama Katunda. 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 Gumtonzi we Brunensi. When Nabambe Abambe Seno. Yagame Seve Uniba Bakuri. I am Kama Katunda. Wetundi Seno. Misozi Warisi. Gwedela Munumbe. Botyo. Buanuka. Botyo. Mirinzi. Botyo paka mayembe gambogo. Nokutuka bituvudde mu mbuga y'omwana wose wamala musoko wali sinsi. Ngwe mwana we gwakwasa enseno okuva ku lwelwe enseno. Yavaamu ebintu byonna ebisolo, ebinyonyi, ebyewalula na buli kintu kyonna. Nze muddwa Saalongo Sseggujja musisi ekisaawe kirimu ebyo kimanywa nnyini-kyo. Ndi musajja Muganda neddira Njovu akabbiro nvubu. Ndi mwana w'omusiigewo Kyabangi. Kabonawo musozi nezaawalusi. Mukama wange nga nze n'omujjukulu ono Nakibinge omulwanya mmuli. Ng'ali ne Naalongo we Naani Nakate Nambi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nze Seeka Kakayire omusomi w'ekitabo era omusomi w'edduwa. Nkozesa kisunku kya Kinyonyi n'embuusi omukisa byonna ebyakulema n'ebyagaana. Nkozesa kyoto kino kye bayita musetafiirwa. Nkozesa kisunku kya Kinyonyi kino kisulagu n'embuusi omukisa. Buli muntu yenna ali e Bulaaya visa ziganye, mpapula ziganye, buli kyokola tekiyitamu era gwe tonna kyofuna. Ekino kyoto kye nkozesa kye bayita musetafiirwa n'osumululwa emikisa gyonna egyalima okusumululwa. Mwabalina ebizibu balemeddeko tofumbirwa jangu ewange wa Seeka Kakayire kusumuleko ebizibu byonna bukutawanya. Nsangwa ku namba eno 075 54 66 2. Seno misozi Warisi. Gwedela Munumbe. Botyo Buanuka. Botyo Mirinzi. Botyo paka mayembe gambogo. Nokutuka bituvudde mu mbuga y'omwana wose wamala musoko wali sinsi. Ngwe mwana we gwakwasa enseno okuva ku lwelwe enseno. Yavaamu ebintu byonna ebisolo, ebinyonyi, ebyewalula na buli kintu kyonna. Nze muddwa Saalongo Sseggujja musisi ekisaawe kirimu ebyo kimanywa nnyini-kyo. Ndi musajja Muganda neddira Njovu akabbiro nvubu. Ndi mwana w'omusiigewo Kyabangi. Kabonawo musozi nezaawalusi. Mukama wange nga nze n'omujjukulu ono Nakibinge omulwanya mmuli. Ng'ali ne Naalongo we Naani Nakate Nambi Nasolo Nasanga. Ng'ali ne lubuga we Nasuuna. Mbejja mbugiriza. Nkwasa amafumu gano mba Nakibinge omulwanya mmuli. Era efuna Nakibinge. Nakibinge nkwasa effumu lino otulwanirire otaase Obuganda. Otulwanirire ojjewo emmundu. Kuba tewali bufuzi bwa mmundu, tewali bukulembeze bwa mmundu. Wabula bajjajjaffe babeeranga mu bifo byonna basinza ne basaba Mukama Katonda n'abawe baagala. Nakati otuyagala tubiire muggyewo emmundu, muggyewo obufuzi bw'emmundu, mutuwe emirembe mu nsi muno, muze Obwakabaka obwali okuva ku lubereberye. Nga bwe bwa Naalongo Nattimba Magobwe, bwe bwa Naalongo Namusoke ne Musoke, bwa Naalongo Bakyonoka n'Abwanuka, oba Namirembe, oba Nagadde, oba Nansiko, oba Nakimu, oba Nagadde. Jjajja Mukama wange mukwasa effumu lino mulangira Nakibinge nga ze ntabaazo zo era ojja kutavaalanga nazo okutuusa mirembe gituddire. Mutwe byonna mutuukize byonna nga byagala ku musiki. Bwana Katikkiro, olunaku olw'eggulo nakusabye oyiga okuwuliziganya n'Abaganda. Olekeraawo okwegoba n'Abaganda era olekeraawo okuwaanyisiganya ebisongovu nabo. Omuganda bw'ajja n'akubuuza amayitire ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka, manya nti abeera abuuzizza omuntu omutuufu aba takumanyidde, kubanga ye ggwe yateekebwawo ng'omuzindaalo oguwa abakopi ebifa embuga. Kakati omukopi ali mu kugamba nti nakoma okulaba ku Ssaabasajja Kabaka akabanga kayise. Kyokka ate era nga namulaba tali mu mbeera nnungi. Naye amawulire ge nasembyeyo okufuna gankanze nnyo. Mbadde nkusaba kumbuulira ku bikwata Kabaka wange gwe nojja. Baakula olumanyiiro, baakula olugezigezi,
baakula obutalina mpisa kakati bambuuzanga baani ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka nga Ssaabasajja Kabaka ayina abaana be nga Ssaabasajja Kabaka ayina mukyala we nga Ssaabasajja Kabaka ayina baganda be ne bannyina nga Ssaabasajja Kabaka ayina bajjajja be ne bazzukulu be mumumbuuzaako nga baani. Mayiga bw'oba oyina obuvumu obubuuza Abaganda nti mumbuuza nga baani ku bulamu bwa Kabaka waalisoose n'obannyonnyola gwawo wootudde otuddewo ngaani kuba nze nandirowoozezza nti Katikkiro ye yalibadde olutindo oluyunga Obuganda ku luli olulangira oba oluyunga oluli olulangira olufuzira obwakabaka bwa Buganda ku Buganda bonna obwawamu nga mwe mutwaliddwa omukopi era ye ggwe eyalondebwanga representative w'abakopi eri embuga nga kikuvunaanyizibwako okujja amawulire embuga ogaleete mu bakopi whether malungi oba mabi ng'ate era ggwe alina okujja amawulire mu bakopi ogatwala embuga. Kaakati essaawa eno obuuza Abaganda abakubuuza nti mumbuuza nga baani nga tonnababuuza mumbuuza nga baani gwe sooka obannyonnyole gwe ekyo ekifo otuddemu ngaani mwotayagala kubeera questionable mwotayagala kukwokyeza kajoji wa bibuuzo kubanga nandirowoozezza nti Omuganda okubuuza Katikkiro we amayitire ku Kabaka we tekabeera kamanyiiro wabula abeera amutisse buvunaanyizibwa bwa mirimu gye ng'era ayise mu makubo amatuufu mu kubanja Kabaka we kubanga ono gwe baamuteerawo ng'olutindo olumutuusa eri ffenna abakopi situgenda kusala lutindo olwo kugenda Mmengo kumanya bifaayo ate era n'ab'Emmengo tebagenda kusala lutindo luno kujja mu bakopi kye bava baafunawo mediator nga mediator oyo yabeera Katikkiro okujjira Ssaabasajja amawulire agafa mu bakopi agamutwalire ate era okujja amawulire eri Ssaabasajja Kabaka agaleete mu bakopi. Essaawa eno musajja mukulu ali mu kubuuza nti ombuuza ngaani gy'okoma okubuuza ombuuza ngaani nange ngenda kukubuuza bwana Katikkiro gwawo otuddewo ngaani. Ekikulu statement gye wakoze yansanyudde oba gye mukola bulijjo. Kabaka alina abaana be, Kabaka alina mukyala we, Kabaka alina baganda be ne bannyina, Kabaka alina bajjajja be ne bazzukulu be, Kabaka alina bassenga be. Kaakati oyo abuuza ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka ambuuza ngaani oba okireese bulungi. Singa wagaye Mutebi alina abaana be, Mutebi alina mukyala we, Mutebi alina baganda be ne bannyina, Mutebi alina bajjajja be ne bazzukulu be gattako bassenga be, then awo waali badde otumizza okutubuuza nti mumbuuza ngaani. Naye bw'omuleetanga Ssaabasajja Kabaka tavunaanyizibwa ku famire emu wabula bw'omuleetanga Ssaabasajja Kabaka avunaanyizibwa ku ffe ffenna Abaganda. Era y'ensonga lwaki mu kifo ky'Obwakatikkiro tateekawo mulangira oba mumbejja, ateekawo mukopi munnaffe asobole okutubuulira ebifa embuga. Singa yali tayagala tumanye ebifa embuga n'ebifa ku bulamu bwe yali taddewo muganda w'oyo gw'otujuliriza, yali taddewo mwannyina oyo gw'otujuliriza, yali taddewo omwana w'ejjunja oyo gw'otujuliriza, yali taddewo bajjajja be abo b'otujuliriza, yali taddewo omuntu yenna amulinako olugaana naye gwe walisoose ne weebuuza lwaki ateekawo nze omukopi. Kulaga nti si wa famire emu wabula wa Buganda yonna, n'oluvannyuma mu kuba owa Buganda yonna ono gw'ataddewo kya buvunaanyizibwa okutuusiza obubaka bwonna eri Obuganda, okutuusa obubaka ku mawulire gonna agakwata ku Ssaabasajja eri Obuganda bonna, ng'era y'alina okujja amawulire okuva eno mu Buganda agatwale embuga agategeeze Ssaabasajja Kabaka. Owange ekyo ekifo mwoli tebaakutungiramu kitungire, we olaba nga kikulemeredde kyamuke. Ekyo ekifo mwoli tebaakubajjiramu bubajjizi, bw'olaba nga kikulemeredde kyamuke. Omuganda ali mu kubanja Ssaabasajja Kabaka we omujuliriza abalangira n'abambejja ne mukyala we. Gwe weebuuze mu byafaayo bya Buganda waliyo omukopi eyali asse Kabaka, oba waliwo omukopi eyali awambye Kabaka n'atuula ku Namulondo? Mbadde mmanyi nti abalangira beebettanga okuva edda n'edda, nti ono Ssekabaka Kimera yakuba Ssekabaka gundi ye n'atuula nga naye yali muganda we.
oba yali mwana wa taata omuto oba yali mwana wani kitegeeza nti okusinziira ku byafaayo n'ebyayita ffe abakopi tetulina bulabe eri Ssaabasajja Kabaka tukuuma mukuumi naye ate abo bonjuliriza abooluganda we abaana b'eŋŋoma ate era y'ensonga lwaki tuli beeraliikirivu kaŋŋambe Ssaabasajja Kabaka yaweebwa obutwa olowooza nze omukopi nabumusanze awo mutera okugamba nti waliwo abatujjira information awe Mengo batabuletabule Obuganda gwe sooka weebuuze nti abadde tujjirawo beddira njovu beddira nvubu oba balangira n'abambejja katugambe nti weekiri bagitujjirayo ng'era esaanyaawo Buganda nga bwe mugamba mwalisoose ne mwebuuza baani abagitufulumizaayo beeba abantu beebamu boojuliriza Mayiga njagala okukutegeeza ti Omuganda tatamiira nga tanywedde oba tatagala nga tanywedde Omuganda buli lwalaba omukka mu bbanga kimuvunaanyizibwako okunoonya omuliro we guli oba kimukakatako okukimanya nti ewali omukka tewabula muliro kaakati ssebe ebyo ebyokwekwasa byo Kabaka alina abaana baani amuganya abeere nabo ani abamugobyeko Kabaka alina mukyala we Kabaka alina ab'eŋŋanda ze Kabaka tetubanja Mutebi taata wa Ssambogo tetubanja Mutebi taata wa Ssemakookiro tetubanja Mutebi muganda wa Nakibingi tubanja Kabaka wa Buganda oba Abaganda essaawa eno bali mu kubanja Kabaka wa Buganda abo boojuliriza tebamatalinga kubanga ne mu byafaayo abo bennyini boojuliriza be bazzenga basaanyaawo ba Kabaka n'okulaga gwe obulaza Omuganda nti ombuuza ngaani gwe sooka omunnyonnyole omukulembera ngaani era gwe awo wootudde otuddewo ngaani totuddewo ku lwa Muganda kuweereza Muganda era gwe olowooza nsonga ki eriba ey'omuzinze ennyo mu Buganda ng'esinga Ssaabasajja Kabaka ffe Abaganda Ssaabasajja Kabaka tumuyita nnamunswa Ssaabasajja Kabaka bw'abeera nnamunswa ekitegeeza nti ffe ng'Abaganda tuli nkuyege omugaso gw'enkuyege eri nnamunswa kubugiriza nnamunswa si mpewo ereme kumufuuwa wabula obulabe bwonna buleme kumutuukako essaawa eno Omuganda akubuuza ku Kabaka we omubuuza ombuuza ngaani oŋŋambako ngaani lwaki tokola ebibyo bino ebyeno n'obyesonyiwa kubanga Kabaka alina baganda be tewali mulimu gwa Muganda mukulu naddala Omuganda omusajja gusinga kukuuma bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka era ggwanga mujje bwevuga ne bw'oba babadde wapatanya olulimi nga luliko ssente nnyingi tokkirizibwa kulima oyina kugenda mbuga kumanya gubadde ggwanga mujje bwevuga ne bw'oba wabadde osuubudde ebyatika oba ebyonooneka kikuvunaanyizibwako okusooka okubireka osooka omanye ekigudde embuga nga tonnasindika Muganda kukola bimukwatako tewali kikwata ku Muganda kusinga bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka Bwana Katikkiro bw'owuliranga omuntu amannya ng'ayitibwa Kikomeko bw'aba si mubbule automatically abeera yeddira njovu ng'era muzzukulu wa Mukaleeka Mbugu ng'akabbira omuvubu kakati bw'owulira ebigambo ebifumutuka mu kamwa ka Kikomeko Omuganda nga byoleka obulumi n'obutali bumativu ku mbeera ya Ssaabasajja Kabaka we nga tonnamuvuma kamanyiiro nga tonnamubatiza linnya lya butalina mpisa nga tonnamubatiza linnya lya kutijja waalisoose n'ofunawo okunoonyereza okwamangu okumala n'onoonyeza ne weebuuza nti naye omwana ono ddala kituufu Muganda bw'omala okukizuula nti Muganda ojja kuba ofunye ansa y'ebibuuzo byo by'obadde weebuuza ku lwaki atijja ku lwaki alina akamanyiiro ku lwaki ali so inquisitive ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka lwaki anuuka ensingo okwagala okulengera ebiri eyo lwa nsonga nti Muganda ng'ate Omuganda yakakatibwako okukuuma obulamu bwa Kabaka we y'ensonga lwaki ne mu Bambowa temwabeeranga mubalangira n'Abambejja Abambowa baabeeranga ffe abakopi kaakati omukopi abuuza kyakuumidde ebbanga ate omukkakkanako omuvuma akamanyiiro omukkakkanako omuvuma akajjanja
mu kifo ky'okuwuliziganya naye mu buntu osazeewo okuvuma muvumu omugambi n'omugamba nti wuuno ali mu kuzannya ebyobufuzi ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka. Bwana Mayiga, Bwana Katikkiro, kati nze yeekolya so azannyira byabufuzi ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka, nze atagenda fuuka MP. Nze sirina yadde empapula z'ekyomusanvu ezinsobozesa yadde okufuuka kansala asooka yadde ssentebe w'ekyalo, sirina bitabo, sirina byogera. Kati oŋŋamba otya nti nzannya ebyobufuzi mu bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka? Singa mbadde mugwira nga siri muganda oba kaalibaddeko noga nzannya ebyobufuzi, kyokka ate ne mubagwira kati waliwo abayigira ddala okwagala Kabaka kubanga Kabaka taata w'abantu bonna, si baana ba Buganda bokka kubanga e Buganda ewaffe gye tusinga okusembereza abantu ab'enjawulo okuva mu kabbiri ez'enjawulo. So omuntu yenna bw'ajja n'akubuuza ebikwata ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka, leka kayita kamanyiiro, ssebo w'ekitiibwa leka kayita katijjo, buwuliziganya naye kubanga oli mu position ekola ng'omuzindalo okutujjira obubaka eri ng'obuleeta mu matu gaffe. Naye obuzindalo oluusi tebubaamu manda. Lwekazzeeko amanda ne katandika kwogera kavuma buvumi tekoogera ebyo byakateekesaawo kukola. Ow'ekitiibwa Katikkiro, kola bakatikkiro abatuufu kye balina okukola. Wuliziganya n'Abaganda. Otherwise, Omuganda munyiivu nnyo, Omuganda mutaamuufu nnyo. Buwuliziganya nawe. Wejjeemu arrogance n'amalala ag'ekikanga ekyawaggulu. Kavidiyo ako kensoose okubazannyira. Bano bagamba mbu tutijja, bagamba tuyina akamanyiiro, naye nkugambye Omuganda tatagalanga tatamidde. Omuganda bw'alengera omukka automatically amanya waliyo omuliro. Kati akatambi nga kano kensoosozannya gw'ogenda kannyonnyola otya? Era osuubira nti Omuganda yenna ali mukunsa asobola okusigala ng'ali comfortable n'azinga emikono bw'ati ng'alabye katambi ng'ako. Nazzikuno ewaffe mu Buganda ne guno gujjwa tetwateekangako musika nga tumuteerako muntu yazaawa, oba omuntu eyazaawa tetwamwabizanga lumbe kumuteerako musika. Omuntu afudde gwe tumanyi nti baaba Naggujja bamuziika Jindi oba ali mmanju mu mimwanyi, oyo gwe twateerangako omusika era gwe twayabizanga olumbe kubanga tuba tumaze otutegeera takyadda. Tunaalabanga ku kijja kye naye nga ye nga ye omuntu tetugenda kuddamu kumulaba. Naye omuntu azaaye tetwamuteerangako musika era tetwamwabizanga lumbe lwa nsonga nti muba mukyayinza okubaawo n'azaawuka kuba tubirabyeko wanyi nti omuntu yabula emyaka 3 emabega azaawuse, omuntu yabula emyaka 5 emabega azaawuse. Y'ensonga lwaki Abaganda baateekawo olugero olugamba nti ozaayanga n'otafiisa, kubanga afiisizza talina ssuubi lya kuddamu kulabako. Kyokka ate azaayisizza wakyaliwo omukisa gw'amaanyi nnyo okusobola okuddamu okutunula ku baazaawo oba ali awo nga bakomyewo nga beevudde gye baazaayira nga bazaawuse. Ensonga lwaki Omuganda tayabiza lumbe muntu azaawuse oba muntu azaaye. Kakati ku mbeera eno Omuganda agamba njagala Kabaka wange, eno alaba Omulangira ava mu lulyo lwa Kabaka lwa Ssekabaka Mwanga gwe bayita Nakibinge Kimbugwe nga bali mu kumutikkira ku lusozi olumu gwe bayita Waluso, mbu ye Kabaka wa Buganda omutuufu. Ne kino mwagala tukitwale lightly, mwagala tukirabe ng'ekitaliiwo, tutya ne tugamba tebabanga bali mu kututeekateeka nga Namunswa yayita mudda. Kubanga ono omuntu y'omu we balaga nti batikkidde azze ebbanga ddene ng'akolokota Ssaabasajja Kabaka, abaddewo ebbanga ddene ng'akkakkanya Ssaabasajja Kabaka ng'era atugamba nti si ye Kabaka wa Buganda omutuufu, mbu ye Kabaka wa Buganda omutuufu. Ekiyinula ennyana kiva mu kibeere. Olwaliro omutanda Omuganda tamulabako, ate alaba waliwo eno abagenze ku lusozi ewa Luso mbu babatikkidde
nga bakabaka ba Buganda. Still osigale ng'osuubira Omuganda okusigala ng'akyali wa mpisa. Ng'osigala Omuganda okusigala ng'akyabutisa amatama. Osigale okulaba Omuganda, osuubire okulaba Omuganda obutabaako na kyabuuza. Si buli musajja musirise nti abeera musajja oba tekitegeeza nti obusirise kye kitegeeza empisa oluusi obeera ssekibotte. Mayiga fere tuli ba ssekibotte ate bwe twogera si butaba na mpisa naye tetwagala kufuuka ba ssekibotte batugambe nti obubonero bonna obw'olumba olwatwala Kabaka twabulaba naye batubuuze mwakola bwoki nga mmwe Abaganda. Kakati Abaganda buli wooli wenyweze nnyo yongera okunywera, weesibye ekimyonywere, weekwatekwate, weekuŋŋaanye, waalibanga waliwo amawulire agakyasinza okubeera amabi eri Obuganda aganaatera okulangirirwa mu Buganda. Ebintu nga bino ebitandika fenna bitutiisa, fenna bitumalamu amaanyi. Naye njagala okutegeezako ku muvubuka oyo eyeeyita omulangira Nakibinge Kimbugwe, olutalo lw'Owalampa togenda kusobola kumalako nalwo. Nkiddamu, olutalo lw'Owalampa togenda kusobola kumalako nalwo. Bw'oba walidde ssente za Museveni lya kuta bajjagala kuba empi naye nga weggalidde tojjanga eno mu public. Tofuuka tuteekateeka okwetegekera amawulire ag'entiisa kyokka ate ne mukuuma ddamula atugambe essaawa eno temubuuza, temulina kye muyina kubaako ne kye mubuuza, mubuuzanga baani? Naye ng'oyinza okutubuuza tubuuzanga baani? Ku bino bye tuli mu kulengera olunaku olwaleero, ku bino bye tuli mu kulaba olunaku olwaleero, muvubuka amaze ebbanga nga gamulangira, ng'era mulangira kituufu ava mu Ssekabaka Mwanga. Mbuye Kabaka wa Buganda omutuufu ono si ye mutuufu. Ssaabasajja Kabaka essaawa tetumulengerako, ate wano batulaga bali mu kusumikira. Tusirike busirisi. Mwagala tukitwale nti kirirayite. Nga waliwo n'omu eyajja n'atugamba nti Ssaabasajja eyeeyita taata w'Abaganda. Twakava mu yeeyita taata w'Abaganda. Kati ate tuli ku mbeera etulaga omusika wa Ssaabasajja Kabaka. Tusigale nga tutebenkedde, ng'amannyo gatuli ku ngulu, nga twasama bwasami, nga tusirise busirisi, paka ku muntu asembayo. Tetugenda kubeera bassekibotte. Bwana Katikkiro, nakusabye oyiga okuwuliziganya n'Abaganda. Kati ne kino kyongedde okuwanika emitima gy'Abaganda. Kyokka era still Abaganda buli boogera obalaba nga abataliimu nsa basigale nga basirise busirisi. Ssebo w'ekitiibwa Katikkiro ku mbeera ng'eno gye tulimu asirise nga ggwe y'abataliimu nsa. Wabula Omuganda alimu ensa kubanga Abaganda okuva edda n'edda twabanga balwanyi. Yajjanga enguli kipanda yalwanyisanga muli, omulwanya muli. Kakati ebbanga lyonna tutambulira mu lulyo olukuuma Kabaka oba olubugiriza Kabaka. Ffe bazzukulu baabwe bitugobako nti mubireke. Gavumenti erina okumukuuma. Yes, tukkiriza gavumenti erina okumukuuma. Naye teweerabira nti waliwo gavumenti eyalesseeko ku Kabaka. Kakati Omuganda buli lwajjukiramu ebyatuuka ku Muteesa nga yattibwa gavumenti, gw'oyagala okumukakasa nti Kabaka waaba mu mikono gya gavumenti abeera safe ng'akulembera gavumenti, yatusuubizako olunaku lumu nti I will crush you. Ffe ng'Abaganda, I will crush you. Naye nga essaawa eno Ssaabasajja Kabaka tetumulaba, osigale ng'otaatujuliriza gavumenti eyatuwooninga nga tene gye yaddira mu bigere yali ekozeko ku kikolobero ekyaleka Obuganda ettayo ziraka. Akuuma magye, akuuma mmundu, mumuveeko, ali bulungi, mumubuuzanga baani. Wekyogamba oyo amukuuma oba gw'olowooza nti amukuuma amwagala okusinga ffe baamukuumira, oba olowooza amukuuma lwakuba amwagala oba amukuuma lwakuba ffe. Tujja mu questioning nga talina byakutuddamu. Kakati
kakati babuuza Abaganda abaagala ennyo Kabaka waabwe ali atya obazza mu siyaasa annabyabufuzi baagala kusa kati sanye ebyobufuzi ku Ssaabasajja Kabaka olwonfuuke ki nze yeekolera olwonfuuke ki wuliziganya n'Abaganda vaayo nnyonnyola Abaganda ku mbeera y'omutanda waabwe vaayo ogamba Abaganda ku bulamu bw'omutanda waabwe bwe kiba kisoboka nga musobola obbalaga ku mutanda waabwe oba omutanda waabwe bw'aba asobola okuwuliziganyako nabo awuliziganyeeko nabo nakugambye nti ffe mukwano gwe gututta ng'Abaganda tulina omukwano mungi ate tuli sensitive nnyo ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka ate ne Ssaabasajja Kabaka kyemmanyi ayagala abamwagala mwagalwa ki atayagala bamwagala mwagalwa ki atayagala kuwuliziganya n'abamwagala Abaganda mubawa omukisa okubakkakkanya emitima kubanga gyewanise ne kana akatambi akasoose kwogera kinene Mayiga vaayo obuulira Abaganda ku ki ekigenda mu maaso embuga kubanga wateekebwawo ng'omuzindaalo oba ng'omutambuza w'amabaluwa okugajja mu bakopi ng'ogatwala embuga oba okugajja embuga ng'ogatwala mu bakopi kola omulimu gw'obwakatikkiro tekitegeeza bugombe obwo mwotambulira tekitegeeza zino emiranga n'okutya kweyongedde mu Buganda nti bangi babadde balina essuubi nti oba oliawo Kabaka waabwe banaddamu okumulabako. Kabaka Mutebi yakoma okulabikako eri Obuganda zaali nnaku z'omwezi 30 omwezi ogwa Desemba omwaka 2023 okuva Abaganda tebaddangamu kumulabako okutuusa lwe bawulidde envuuvuuno nti ayinza okuba nno abakulu nga bamaze okumuwamba. Takoma kuwambibwa wabula baagala kumumiza musu buli muntu nga yeebuuza nti Kabaka awambibwa nga lwaki bamuwamba. Bangi babyebuuza nti lwaki bawamba Kabaka kubanga tebamanyi. Beerabidde nti abalabe ba Buganda bangi eminyago Kabaka gy'asuuzizza abantu bano ku ttaka lya Buganda mingi. Bangi bali mu Buganda naye nga bagagga bavundu wabula ng'obugagga bwabwe babujje mu bintu bya Buganda nga beegabanya tewali abakuba ku mukono. Bakimanyi bulungi nti Ssaabasajja Kabaka bw'anaabeerawo ebintu bye beegabanya biba biri mu mikono gya Buganda era bano baba bakoma binyumirwa mu bunyumirwa kaseera buseera biddire Buganda. Wowulirira bino ekisinza okukaabya Abaganda amaziga n'okwennyamira ennyo obweraliikirivu okweyongera mu mitima gy'Abaganda bwe kulaba omulangira bulijjo avaayo nga kolokota Kabaka wa Buganda nga bamutikkira oba bamusumikira. Bamugambye nti bamukwasizza obuyinza okubeera Kabaka wa Buganda era ne bamusaba okulwanirira Namulondo. Kyava ddi ng'omuntu bamuteerako omusika ng'akyali mulamu. Onkakasa otya nti Kabaka Mutebi akyaliyo ng'ate bamaze okusumikira bo gwe baagala abeere Kabaka wa Buganda. Kitegeeza nti olukwo lw'okuwamba Kabaka lwalirwa ddala nga n'ensonga eyawambisa Kabaka tuggyewo ffe gwe tulowooza nti ye Kabaka bannabibala gwe balowooza nti ye Kabaka tulonde owaffe anaasobola okutambulira ku biragiro byaffe ng'atuwuliriza ng'atukkiririzaamu. Kitegeeza nti bano minshoni zaabwe si kukuuma Bwakabaka bwa Buganda wabula kuteekawo kiguumaazi eri Bannayuganda bo beegabanyiza ebya Buganda nga teri abakuba ku nsolobotto. Bamwagala mwagalwa ki atayagala kuwuliziganya n'abamwagala. Abaganda mubawa omukisa okubakkakkanya emitima kubanga gyewanise ne kana akatambi akasoose kwogera kinene Mayiga vaayo obuulira Abaganda ku ki ekigenda mu maaso embuga kubanga wateekebwawo ng'omuzindaalo oba ng'omutambuza w'amabaluwa okugajja mu bakopi ng'ogatwala embuga oba okugajja embuga ng'ogatwala mu bakopi kola omulimu gw'obwakatikkiro tekitegeeza bugombe obwo mwotambulira. Tekitegeeza zino suuti ze mwambala ne musibirako amataaya galinga ennimi z'embwa. Tekitegeeza kwogerera nga bwogerezi mu mikolo mulime emmwanyi ze twalima gwe wasooka zitujjukiza oba ffe tutakimanyi nti emmwanyi ye yatuweere. Olwo abadde Katikkiro bajjana mulime emmwanyi n'ennaanansi tubimanyi tobitugamba tubimanyi bw'omaze obitugamba tubirimye then amakula tugenda gatwalira ngaani kubanga amakula gye tulina okugatwala situmanyi oba ali seefu oba ali bulungi ate bwe tubanjako otujuliriza alina abaana be be bamulimira
oba ffe twamulimiranga ne tutwala amakulu ewa Ssaabasajja Kabaka kali bw'oŋŋamba nti tetumuvunaanyizibwa kututwala gaaki Kabaka's birthday run yeetabwamu Abaganda bonna gwe sooka weebuze lwaki teyeetabwamu Balangira n'Abambejja kubanga be bannannyini Kabaka wuliziganya n'Abaganda Mayiga wuliziganya n'Abaganda otherwise Abaganda beeraliikirivu ate Omuganda omutuufu omumanyi ng'anyiiza bano batenda butaba na mpisa naye bw'onoofuna ate ku banyiivu kijja kubeera kirala nnyo nze kyo nkikubuulidde wuliziganya n'Abaganda nina akatambi ke ŋŋenda okubalekera akoono Gaayi gwe baatikkidde ng'era ali ku Ssaabasajja Kabaka akolokota ssebe amuyita na Mutebi mukawulirize bulungi era mweyongera okweraliikirira musituke tulwane Mutebi Donald Mwenda Mutebi Kabaka waabwe engeri gyali number 7 mu NRA not NRM NRA afuna omusaala ogwamutegekebwako nga cultural leader oba traditional leader actually baba na 60 million baba na 60 million Kabaka ya signing endagaano nga traditional leader ne President Museveni yakibagambye recently kubone Mutebi yabadde mu lubiri n'agamba talina buyenza baba wabyoya byanswa batujjako akajanja abo bennyini Abaganda baali NRA yali namba ki namba 7 era afuna omusaala gutuukira mu Tropical African Bank kakati baali badde babuuza nti Kabaka waffe tukiwulidde ogamba tebakuwa buyinza bakuwa byanswa bulijjo gwoni after 30 years bwe babyogedde nnyo President Museveni yabaanukudde n'abagamba era yendagaano eviirako Dani Muliika ng'ali Mmengo abagamba Kabaka waffe bamutegekera batya omusaala ekyo kiri mbuwandiike mu 8 endagaano ze bakola mu CA ekirala bwe kiba ng'emmotoka zatambuliramu za President Museveni amajaga mukuuma gage kati ate bo nga tebasonanga ku mmotoka tebasalangawo na kuuma Kabaka waabwe tabamanyi yabejjako kati bamubanjaani bamubuuzaani gw'ogamba otya muwa amajaga mukuuma okuva lwe yajja kwaba iso basooka omukuuma ng'asula nakasere wajjuuka kasabbanda nga ba iso bamukuuma n'amala n'asaba amagye ne bagamuwa kati gwatamukuuma nga kuyadde olunaku olumu ng'amagye ge gamukuume mukaza President Museveni omubanjaani kati abambo abalina omukuuma baalagawa abambo batabeesiga kubanga batukugambye yajjanga traditional leader not Kabaka of Buganda obwakabaka bwa Buganda bunene bulina kuba na Kabaka not traditional leader Mutebi yave Bungereza ng'amanyi Oluzungu bwe yali bakola endagaano za CA yali tamanyi kye bayita cultural leader na kingi oba traditional leader na kingi tabyawula yena maaso kati Junior wamma bakugenda empola bakutiisa oli abagamba bamuwa byoya byanswa si Kabaka ye mwennyini yagamba talina buyinza era n'agamba tomba temutuwa buyinza mutuwe federo ne President Museveni n'avaayo n'abagamba ffe twakola endagaano mu CA twabaleetanga ba traditional leader endagaano yali kate President Museveni ne Katendo wa Ebonies ne Mutebi yagisaako omukono bwe baaliwuliza naye abasinga okubanja Kabaka b'NUP anti ekiriwo kiriwo ekitilumbu alina kintu kyakola abantu kye batamanyi bw'amanyi bafunako ka info nti Kabaka afulumye bweru wa Uganda ng'olwagamba Kabaka yafulumye basindise gundi ne bamuttireyo kati Kabaka bw'akomawo ng'agamba mulaba singa sakyogerako baali mutiddeyo Junior tubeerenga abantu abakulu n'abali kuno President Museveni mutu gw'atasobola kutaye Mutebi kuwagambye nti emmoloka yazimuwa zaatambulamu Abaganda baali bagwedde Mutebi oyo amubanja atamugwedde yadde sati n'agimuwa omusaala nkuwulidde nnyende gye gutuukira sigambye mu UCB gutuukira mu Tropical African Bank nga bamusasula kubanga namba 7 mu NRA not NRM abo abanupu abatuyombe mbu baagala Kabaka n'ekirala naffe tubanja ani president waabwe Kyagulanyi ettaka lyaffe fe abeddira envubu essiga lya Nkambu Kasoma awali beach ya Bobi Wine eyo beach eri ku ttaka lyaffe nga we bagimuwanga bagibbya Mmengo nga bagipalapalanyiza nga batutte ettaka lyaffe ery'ekika teboogera mbu balumirirwa Kabaka obwakabaka kyeki Bobi Wine yagambye we bamubuuziza nagambo mbutubuuze Mayiga
Kimulekawo. Akaba ekika ky'emvubu tudaaga tetulina na businziro bwaffe obw'essiga lya Nkambo Kasome Kivubu yonna babbayo kikyayogera. Gini ababatijja si Baganda, ffe tuli Baganda Mutebi atukuwa Kabaka atukuwa si Baganda naye tebamanyi bya munda balwano bagita parapase.